Naye bingi byogenda ogatirira katika nkuze mabege nnyo mwe Museveni ne banne batero tugamba in 1986 batubulira history 2004 zali nakuza omwezi abiri mu mukaga December ebushenyi kwali kuziika kwa mukulu omu yali ayitibwa Adonia Tiberondwa General Tafire mwe musajjo yali interesting nnyo ya ajiri olumu nabyogera yavayo nagamba kuziika okwo nayogera ku ngeri gye baali beeyisaamu nga bali mu nsiko nga bayeekera ye ni mwami Museveni n'abalala n'agamba nti affe munnaye kye twakolanga twagendanga mu kibuga twayambalanga uniform z'amagye aga gavumenti yaliko UPC at the time ne bagenda ne batta abantu nga baagala balumirize gavumenti yakyogera kiri on record of course abantu abamu nalabe nga bagamba nti kirabika Tafire yabyogeranga oba atamidde muko kuba musajja munnaye yogera tatyambwa akacupa ka akagala nnyo nenze ngamba yali alisoba yali alistede nga byayogera abitegeeza anyway ne byali badde nga atadde muko mu mateeka tuyina kye tuyita Dutch courage nti kangu kunywere mbikubulire bulijjo byenjagala okwogera so kyonna kye kiri nayogera munnaye ngeri gye baakolamu ebintu bino ne tugamba ekitegeeza tusobola okutandika okugattagatta tukube tochi bani abayinza okubanga bali mabega w'ebintu bino kubanga abantu baze battibwa omwezi mulamba teri kikolebwa gavumenti kugabanga bali nga batabiri nako abantu abakikola sinti bali sophisticated nnyo bakozesa majambia bawandika notice kibaluwa kiro kitwala omunako ne bagamba nti olunaku lwenkya mu kitundu kino tugenda kujja saawa nnya ez'ekiro munaye ne bakituukiriza ne ba upgrading akati ne bava ku kine ekyokkanyuga obukiiti ne badduka ku boda nga bajja ne bawandiika ku luggi lwo nti olunaku lw'enkya saawa ttaano tugenda kujja ate mwattu ne bajja ebintu ebitategeri kwegamba ne bawa ne police you know ne security warning ne tugamba police just yasalawo okulaga jalira ensonga eno oba bakimanyi kuba bakiina kakakwate kubanga mujukira polisi baze bakolagana n'abayaye baze bakolagana ne Ghana agakubiga emigo Kiboko squad omenyi bw'amateeka kakati tuyinza kunga uli bwagamba nti polisi ne security batubulire kintu kino bayinza okubanga bakimanyiiko owa n'okukyeta bamu omuntu bwayogera bwati munnaye tuyinza munenya olwa bino byenzize nkunyonnyola n'ebino ebirala byonna Kiboko squad naki of course oli ayinza okugamba nti gavumenti eyinza okutta abantu baayo well mujukira mwaruwa Yasin Kawuma saje yatibu cold blood mother nibamutawo ne kakano teli muntu yenna eri alumiriziddwa ku nsonga eyo mwala bebyali ekasese mwala bebyali emukura wagons ebize bibeerawo November 18th and 19th abantu baba tawo nga biringa byokusaga ngeringa movie so kakati wetulire nsonga eno nitugamba nti naye bani abali mabega w'ebintu bino ate bitandise kati okusaasaana emityana kasese of course entebe wali entebe embarara mwalabye osi eyatemuddwa kakati gavumenti oliwe kugezaako okwenaaza ensonyi maaso kati kwe kufunayo ani gwe tukipaatiikako kino aba NUP abo bakwata segirinya ne sewanyana kakati omanyi ne bobanga oyagala kujingirira bintu byo oteeka muko ku bwongo kye nagambye wali nti munaye they are not very smart ne mu kujingirira ebintu byabwe tikale funayo ababaka wali e Masaka ogambe nti kakati onunono beba kibadde naye n'obuuka n'ojene e Kampala nofuna sewanyana segirinya anti batulanga makindye gye bapulaningira nga bwe nkugambye nti bajja bijingirira byonna era onaatera okulaba poliisi enanga ng'avuddeyo ayite bannamawulire nti kakati bano bino ebijambiya mubiraba nkakasa batandise obi procuringa bino ebijambiya ebiri wano nga bwe bakola ziri emundu mu Arua nti bino tubijje mu mayumba ga segirinya ne sewanyana enanga naatera okikola kubanga ye musajja watu omanyi ne munne gwe bakola naye fono fondo lumu yavaayo n'agamba naye enanga ono many times he says things he doesn't understand weyakyogera bwatyo kutokusha emu kugamba nabo munnanga agenda n'abasukako enanga waabwe ngayogera ebintu ebitakwatagana ebitategeerekeka so bwe guli bwe gutyo nga bwe nkugambye nti ffe tukkiriza nti gavumenti egezaako kwekweka mu NUP ekintu kino ekimanyiiko
ina nabava vude ndi bagamba nti government yeno eyinza okubanga ensonga eno ejinamu omukulu omukono una right. Itoyinza banenya kulwa bino byensize nkunyonyola nene ekirala of course ebiseera ebisinga baba bagaloteeka oka diversion ensonga zini ndala zonna tuziveeko abantu kakati okumala ebbanga lino babadde babanja Masakaje ekiriyo naki naki kakati ebyo tetukyabiriko buli omu ayogera ku Ssewanyana Ssegirinya n'amawulire byonna bibiriko kati pressure eri nekendera gye twali tubataddeko era osanga kitandisa okukola diversion kyembanga mba bannayuganda tubeere babufu tusigale ku nsonga enkulu ennyo mu buli ngeri yonna. Honorable Ssenyonyi, njagala kujukiza aba Fabulous Freeman Hypermarket, semaduka wakyali omulembe nnyo mu kibuga Kampala.